Amanya nze uwaswa imanu. Muka mamutia, mwina watu gobele ya nsubi. Na mwini mwini njinyo. Amabari kuwa saganya mirimu. Walu omule nzo nubambi. Abada trending enyo. Gwimbade muagale nyo. Omule nzo yogobaita Henry Sengoba. Ononga muyizi kusome olia Little Treasure Junior School. Enama suba. Ndege dekonte omule nzo. Abade suspended. Indefinite suspension. Okuwa kusome lelio. Omulenzi ono ye mulenzi ala trending enyo ku social media gweba eyajja ku somero ngabe mumulabe ebifaanani ne case ngerimu ebifaanani bya Bobi Wine ne bamugamba abasomesa mbu ebifaanani abijjemu n'agaana okubijjamu bino byonna ku trending kuva last week nuuza baba n'abazadde ku somero kuva ku Monday akapandikana ne ku trending kana akantu. Jukira bana bali badde okusomera kati bo mulenzo ono bambi omutose ngoba bamuwa de indefinite suspension oluvanyuma lwo kubanga yagana okujja ekifaananyi kya Bobi Wine mu kesi ye bana bana batogwe tipu ekibanga it's true nti mwana mugugobye then it was wrong kubanga ono mwana politics kya manyiko this is onabera roro modowe omuloto ko kwata fet Fetuwa tuchari abato enyo, tuwa bedanga neifani yuwa baselebu wa femayumba, mtuwa suranga. Ngobeda kubulini ngochina wawo, wachitegira katinono mwenzi. Bobi Wine yama da trending, wachitegira zenga mlaba. Rolo mwende weyandia gada afuka kwa Bobi Wine wencha. Soka tuwe mungo mwenzi mwono kusomero, muwa muta echino, muwa muta echirote, echimulimu. Wachitegira, it's very bad, chinumye, wachitwanga really is true. Wakusizia kumwole agali mkwiti nganaga kagwa ugenda wawo, ntio mwenzi ono mwa mkozechi. Mujiba nga dadalo mrenzono mwamugobye ne mutamukiriza kusobola kubanga atukize kiroto kye then kibira too bad kye mukoze so omrenzono bambi katumusaside ko nyo family ye Sengoba Henry nti agobeddwa kusomola okwenda ekipande kya Bobi Wine mu kesi ba mwade suspension kibi tekisamisa it has been bad nengo omrenzono bambi ada trending nga nyonyonyo abadezinga batulina bo pushing up pushes politics tamani ono mwana mto kati you know Wenzo kusanga bananye so nade bagira mseve. Ne bagoba mulenzo lwa kino chakoze no. Ekyo mukoze kibi. Nze wasomanira.